Atimoto oluvanyuma olw'abakungu mu Buganda Kingdom okuvaayo ne bongera akazito ku katikiro olw'ebyo atimoto ebigenda maso eri omutanda mu ggwanga erya Bugirimaani olw'embeera eyatabuse olw'embeera etali nnungi etasanyusa muntu yenna ayagala giwulira era abantu babijjemu n'obusungu buli wetwogera ku nsonga zino naye atimoto twali tusirise ensonga za Kabaka atimoto tetuziweereza naye ate twagenda kizuula nga tuba tukotogedde Obuganda ng'embeera omukulu gy'alimu bantu beekanga bwekanzi ng'ate bamuddusizza Saidi Zeri e Germany era we njogerera essaawa zino ebiriyo tennavaayo mawulire malungi yadde n'akatono naye ekyo ng'okitadde ku bbali ye Katikkiro ate obunkenke bwe bamutaddeko olunaku olw'eggulo era nga abakungu ab'enjawulo batandise okwekolamu omulimu olw'eggulo bamuteekeko akazito akabulira ate mwato entebe eyo gy'alimu ey'obwa Katikkiro oba Prime Minister ow'eggwanga erya Buganda era mu mbeera eyo Katikkiro yavuddeyo n'alabula abantu bonna abali emabega wa kino n'agamba nti kino tekiva mu Buganda Kingdom wokka naye waliwo external forces ate ezitandise oyamba ku bantu bano okutandika okunteekako ebintu ebitategeerekeka okunteekako emisango egitategeerekeka omwabadde n'omwatulira nti Katikkiro ono ayina olukwe oluteekako Kabaka ye nga ye gw'alowooza nti yayinza obbaako oba Kabaka ye gw'ayagala abeereko byebimu ate ku lwaki abakulu bano mu Buganda Kingdom batandise okuvaayo mu busolya yonna gye basinziira n'abibika eby'enjawulo naye Katikkiro ye yagambye akimanyi kino tekiva mu Buganda wabula waliwo abamutaddeko akazito abali outside Buganda Kingdom. Nagamba naye teri agenda mutiisatiisa kubanga Kabaka ye yamuwa omulimu gw'akola era yamuteekamu obwesige okukola ebyo byonna byayina okukolera Obuganda. Nagamba nti teri kigenda mutiisatiisa era teri agenda mujja kw'ekyo ekifo. Progen Media.